after which okusinziira ku babaka bano bagamba eddembe ly'obuntu balitegeera mu ngeri ez'enjawulo okuli okubeera n'ebyenfuna ebibazimba okuwangalira mu mbeera eyeeyagaza nga bafuna obujjanjabi wamu n'ebyensoma ebiri ku mutindo okusa n'okufuna obuweereza mu budde. Twavuddeyo n'enkola gye tuyita ey'okuteekateeka ebyenfuna nga bisimbye mu ddembe ly'obuntu ery'obwebange. Eddembe ly'obuntu lino erirambikiddwa obulungi mu kitundu ekyokuna ekya ssemateeka waffe chapter 4 omuli eddembe ery'okubanga olina omulimu gw'okola, eddembe ly'ebyenfuna, eddembe okufuna ebyobulamu, eddembe mu byenjigiriza, eddembe okubeera mu mbeera ennungi, mu bayonoti ennungi. Athias Mpuga nga yakulira oludda oluvuganya gavumenti agamba nga gavumenti bweyagala okwongeza emisolo oba ssente z'osolooza mu bantu wabula n'ategeeza nti baagala efeeyo nnyo ku ngeri kino gye kikosaamu naddala bu bizinensi obutonotono n'abantu ssekinnoomu. N'abali mu gavumenti nabo tebagitegeera era babikwata bukwasi bukusu bwobabuuza nga bakuwa olukangagalo bye balina okukola. Bw'oyongerako ekibuuzo kira nti mubikola mutya emboozi weekoma. Program based budgeting ne ku ssaawa eno tewalina nkola esobola gissa ku minzaani gye tuyita monitoring and evaluation okulaba entambula yayo nga bw'etambula batambula butambuzi. Program yandibadde etambulira ku NDP3 nga bwe mumanyi yaleetebwa ate programu zaatandika dda kwegamba nti ekigaali kye kirimu okusika embalaasi. Mpuuga era annyonnyodde ng'ebinaava mu lukungaana luno olugenda okumala ennaku bbiri nga bwe bijja okwanjulwa eri eggwanga ku nkomerero y'omwezi guno era nga balowooza nti byakuyamba nnyo okutwala eggwanga mu maaso. Eddembe ku byenfuna, eddembe mu mbeera abantu bwe bawangaalira ate n'eddembe gyetuyitira services mu buweereza abantu bwe balina okufuna mwe muli ebyobulamu ebyenjigiriza n'ebirala tugenda kubisumulula buli shadow minister nga agenda kulaga ebyo byagenda okusoosowaza prioritization mu ministry ye. Joyce Bagala omubaka omukyalo w'emityana yagamba nti bo mu kulaba okwabwe gavumenti esaanidde ekendeeze ku nsimbi zeesaasaanyiza ku misala gy'aba RDC abangi abawabuzi ba president kw'ossa n'amagye essira balise ku kwongeza obuweereza eri abantu. Tulowooza nti waliwo ebintu bye tutasobola kuteekamu ffe ssente nnyingi. Public administration mulabe nga twogera ku byobulimi lwaki byetaagisa naye ng'olaba embalirira kati gavumenti ya mwami Museveni essira basinga ditteekako office of the president ku ame byakulwanyisa kisimanyanga budget eyekyama ffe kye tutayagala. Ffe tulowooza nti n'omuwendo gw'abantu nga ba RDCs mufo ky'okuba ne ba RDCs bayitirivu ne ba presidential advisors bayitirivu nnyo ssente z'omuwomusone zigenda awo ffe tulowooza nti twandifunyeemu bufunyi abantu abasobola okutuyamba mu byobulimi abalondola ebyobulimi eyo ku magombolola. Ono agamba nti bo ng'abali ku ludda oluvuganya balina ebirungi bingi eri abantu bye balowooza nti gavumenti yandibadde ebisaako essira naye bafuna obuzibu olw'omuwendo gw'abavuganya gwe balina mu lukiiko lw'eggwanga. Yenna akugamba mbu ekyo kya byabufuzi buli kimu kye tulimu bya bulimi tuli mu byabufuzi byanjigiriza byabufuzi ne budget gye tuliko okuteekerateekera eggwanga byonna byabufuzi ate tekiri mu sitaani. Program approach gavumenti gy'ekozesa tekola nga mu bulamu ebintu bingi nnyo naddala ebikwatagana ku human rights era kwe kusalawo okujja ne human right approach nti buli nsonga yonna egenda mu budget eyina okuba nti eyina ekifaananyi kya demokrasi. Kinajjukirwa nti mu kiseera kino embalirira y'eggwanga okusinga etambulira ku nteekateeka oba ziyita program okugeza nga parish development model, nusafu, OWC saako n'endala nnyingi. Wabula ab'oludda oluvuganya bagamba nti enkola eno yandibadde ekyukamu n'etandika kutambulira ku bintu ng'ebyenjigiriza n'ebyefaananyirizaako ng'ebyo. Ibrahim Sabunya, Dauta TV, Amasukuru. Tukibagamba bulijjo nti mugiveeko mulonde Kyagulanyi ne NUP.